Alright, what's up my people? It's always your guy Frank aka the Frank Editor. Wansinga bulijjo ndina abasajja abanene mu banene. Bwobanga otambudde mu streets za Dubai, notasanga Mwami Sula, notasanga Mr. Lovins, basajja sijja gamba nti lindako sijja gamba nti basajja mbula kalevu. Ebirevu balina era nga badde nsaba tutandike n'omwami ono nsanyusa okulaba. Nsanyusa okusinkana neera Mwami Franga aka Franga the Editor ASG. Buza kuba tulaba. Abatulaba muna gye musinzidde mwebale nnyo kimukola kyamaanyi video mazagadde tusiima. Okay. Ya tusiima ate tugenda okubanga tutateekamu amaanyi okubuweereza menga kaganye tubaweereza kyekyo oluganda lwakulema. Mwami Lovins yo ngena maso nsanyusa okulaba. wagwan yes tusanyusa okubalaba mwenna abatulaba ku Rovin Media ku Wall of Fame owekisenge and Frank the Editor. Yes, yeah. Yenze Mr. Rovini nga bulijjo the voice you can no longer ignore. Bagamba okuba ekikopo kityati neka sokolinde Frank eyo gundi yotambulirako the voice you can no longer ignore. So you mean you were ignored before? Whatever bali bakutinga for granted. No, not like that. Naye ebiseera bisinga bwobeera nga tuli mu media wano. Okola ebintu byonna nga tebabifaako, tebabiwa mulamwa. Okitegeera. Naye bagenda okulaba nga amaanyi goleese. Ne bagamba no tulina omufollowing, tulina okumanya ki kyakola. Wagamba waneeno nti gwe eyatandika media mu Dubai. Era abantu abo ne batandika criticizing nti it's impossible. Bakasenene be babitandika. Wajja mwaka ki mu Dubai? Sijja gamba nti nze natandika statement eyo nnene. Wakyogera bigambo wano waliwo omuvubuka yali aweereza ennyo ku Facebook nga bamuyita Simanyani. Sikyamulaba ennaku zino abamu bajja muteka mu comment section nange nali Uganda nga mulaba era nga aweereza wano mu Dubai. Naye nze nali ne comparing ku generation eriwo wano essaawa zino nti nagenda okujja wano okutandika okuweereza ku streaming ebintu bya people power byani nga tewali muntu essaawa zino okubaliwo nga tebaliwo. Sokolinde watandikira mu politics. Exactly. Kati ali mu politics. Ebiseera kati nkyamuli mu ssebo sinnamuvaamu. Ebiseera bye wagirako bakasenene bali we bali. Kasenene yajja wano 2016 nga gwako. Sibuli musajja nze ate najja wano 2016 nga atandika. Okay. Mwaka gwe gumu batwabogera mukaawo ku interview na ngamba we yajja. Mu bufo bo Mr. Lovins wakati obogamba nti 2016 togera mu myaka jadda. Waliwo ebintu bingi ebikyuse naddala Dubai y'emyaka giri eri ne Dubai y'ekyasa kineno. Tukize tugaendoza mu 2016 twali mu 20th century. Kati tuli mu 21st century. Kati mu kino ekyasa kya 21 wo comparing Dubai nga bwe yali. Tulina nnyo ekintu ekitandise okumeruka. Abavubuka bangi abali mu Dubai waneeno tebakyayagala kola naddala no betuyita ba celebrity ba TikTok ab'omu Dubai tebaagala kola. Wo comparing ekyaliwo by then. In fact, let's talk about that. Kikyolaba. The reality is emabegako kamera zaali ntono. Era nga n'abantu omuntu okwetunuzaamu kamera tandika okudiscussinga ku nsonga za Dubai. Tekyali nnyo common. Nze nja kuwa credit Vibes Yugi apromotinze nnyo media ya Dubai. Ne TikTok nga account eyo nga app naye promotinze nnyo abantu okuvaayo boogere okwetunuzaamu kamera. Wakitegera omuntu yaberanga n'essimu nenga tamanyi nayo almost nga tamanyi kyagikosa okujjako okukuba okusindikira obu message. Naye TikTok yesinza okupromotinga media kyova abati buli muntu yenna ali mu media. Okukompeyalinga edda ne kati nze ngamba just technology akaseera kali tekannatuuka. Kubanga ne kati abali ku media tewali yabasomesa kubeera ku media. Naye olwokubanga technology yakyuka TikTok nejja omuntu nakola videos ne zitambula tekyali kyangu kola video ku Facebook ne zitambula yadde fe twaziteekanga ne zitambula naye in fact nze saakolanga nnyo video kuzikola nganze nena postinganga mawulire abadde agali ku TV bano
TikTok lives nenzi downloading nensalamu nenteka I mean Facebook live nensalamu nentekayo bye nakolanga saberanga nnyo kuogera yadda omukasera ko bulu natandika okwogera ne mukusoka tikyali sogera ati Mr. Lovens na ensonga njagala tusimbeko nyesira kibawa audacity abavubuka kwa tulina aba TikTok abangi weza tekibayise bubi we n'abamenyayo tulina aba success bivuga muganda wange oyo tulina aba Ras Bride tulina aba Kibirige tulina n'abalala bangi ba Genose Jusa naye tumerusemu ba TikTok abamu nga tebaagala kukola so ku nsonga eyo ngenjogera enaku zino nti ameza amalala ku nsonga eyo what do you have as a say compared back then nebe naku zineno sijja gamba mbu tebaagala kukola kubanze simanyi batakola banyooma emirimu bagwo bamanyi osobola okubangamba abantu abamu babeera ne visa zaabwe wano nga basobola okutambuza obulamu ne bafuna ssente zisinga abo abali mu kampani oba kitegeera nga omanyi Dubai eno osobola okukola ng'okola ssente naye nga tolina mulimu gwankalakkalira gw'okola okola kino n'okola kiri n'ogattagatta akasente okukakkana ng'okafunye era ng'olabirira famire yo naye nze ogamba nti obutayagala kukola ebiseera ebisinga ndowooza oba teba kyansi n'ogwa ku kampani enfu n'ekuyisa bubi nolowooza nti oba following gy'olina esobola okukuyamba okufunayo omulimu omulala ogenda okukakkana ng'olusi kigaanyi naye nga kuba si butayagala kukola era waaba afunye omulimu omulungi asobola okugenda mu maaso n'akola over to you olaba Mr. Franga kwe ensonga yennyini omukulu Rovini alina engeri gyakireseemu ekitali kibi naye nze okwawukanako ne Rovini gw'amazima gali nti some of our TikTokers between wano nandigambye mpunu balina amalala in the way that oli bw'alaba mpunu afunye following afunye numbers mulimu emirimu egimu gyatandika okunyuma n'agamba nze kati sosobola okuddamu okunsanga mu clinic for example sigenda kuddamu okubeera mu accommodation yeerabira mpunu kati wano Dubai we tuli sometimes abantu betulimu bano they are not all about numbers tibagala namanya mpunu gwe Franga oba gwe Rovini ekitegeera because nebo nabeera Rovini kicho omugattako okay kakati ku nsonga eyo nina muganda wange I think ye tekijja mu isabuwe nga mwogeddeko muganda wange Mr. Bivulu Mr. Bivulu namujjako ko interview n'agamba nti ye talibeera omulimu gwakola yandibadde ali mu accommodation esega naye accommodation yagivaamu najja wabweru so abavubuka gye bali bangi abali mu accommodation gye babeera ng'atya n'okufuluma okujja ebweru esega naye ate Bivulu atulaga nti yava mu accommodation yeepangisiriza golooza mwami Bivulu kye yakola ogamba nti kampuni enkozesa naye kati kansula ebweru neeteremu akasente mbere nga neepangisiriza ali kati ekintu ekyo Franga kya mirundi ebiri mulimu kampani ku offer letter yo okubeerako accommodation allowance ne bagamba bwe tukusuza mu accommodation zaffe tujja kusala ssente bweziti bw'obanga osobola okwesuza wabweru ne tukuwa 1000 oba 800 okitegeera eyo neba choice yo naye babanga ye yava mu accommodation wakubanga alaba erinnya linene Bivulu limususeeko tata asobola okubeera mu accommodation nagayita amalala agabera amalala nzo sijja kukiriziganya naawe tegala amalala uliriza kankubuulire kino nkubuulidde ne nkugamba bw'obeera mu ddeira opportunities ezisobola okufuna obusente obuli extra kweyo visa yo kyekuwa lwaki oba osigala mu Jeberaali accommodation y'Jeberaali ng'osobola okunoonya obusente wano n'ogatta 10,000 n'ozifuna mu mwezi oba 15,000 bw'ofuluma nga you are getting out for the sake of looking for other opportunities kiri okay naye bw'ofuluma ogamba erinnya sawa zino linene okunda banze Franga kati ndi mu accommodation okitegeera because abavubuka abasinga babeera nnyo mu gundiza obuwanawala wano ajja kukola batandise okwana ayinayo gundi anawulira atya mpunu mbeera mu accommodation okitegeera nagamba kanve mu accommodation of which by ne babanga afulumye tibagenda mu allowance accommodation allowance bajja sigala nga bamwazi 2,000 oba 3,000 naye nze kintu kyendaba ekitera okufulumya abaana ne bava mu accommodation si malala abantu bava mu accommodation nga alina girlfriend nga basobola okupangisa ne bagabala omwana afuna 10,000
afuna 1000 nebo zibera 15 kye kikufumya accommodation zisasula 1000 bana teri ava mu accommodation ngafuna 1000 taliyo ekinene nnyo abaana ba accommodation sente zafuna ennyingi 10,705 ekinene nnyo omwana wa accommodation obadde omusala gwafuna abaana ba security bafuna 2400 live along aba security ne tugamba bana ab'emirimu emirala cleaning bafuna rwenda 1000 bana ab'okubisaawe mugugu bafuna 10,705 olinayo omuntu gw'omanyi ng'afuna ddira mu 1000 ng'asula wabweru be bangi tomulina be bangi mbayinanga batano be bayinanga bagambe wali bwabanga jali asula wabweru ng'afuna esente zikawasi ku 200 awugaba malala it's either nga girlfriend amugatirako Ostegera lwakuba recent twakola interview ne Mumbejja n'agamba nti ye tasobola kuterako ne zibaddira mwezi 5 era abantu bangi bayogedde mu comment section ne bagamba nti bwe kuba kusanga muwala ali stingy Mumbejja imwala kyasinze kwa stingy mu Dubai wane tumwe wa president wa stingy takuterako wadde 5 dirham back to that question mulowooza omuwala yanditereddeko baawe oba bandisharinze rent wano mu UAE nga basula bombi bonna kisoboka tukkirize tugaane bw'ogamba nti tugenda kusula babiri ffenna tukola tulina kye tupulaninga mu maaso ebiseera ebisinga n'omuwala akwata ssente n'aziwa omusajja nga balina kye bapulaninga okubeera bombi mu future ssente ne bazikola ne bazigatta ne basasulako lenti ne basevingako ne baplaninga bakulaakulanye batya ane katumanye obuzibu ebugira Rovini abantu abasinga naddala nyo relationships zetuzimbira wano abasinga baba ina byo babala kitegeera kizibu nnyo okusanga wano omuwala franga ne babeera musajja n'okwa n'omuwala nga intention zo za kubeera naye paka waka abasinga mu mamagala just okwejawo kitegeera kweyagala just certification naye nga mazima gaddala nga okimanyi toyina gy'omutwala abasinga tebagala teekamu sente n'abamu bafumba ewaka bakola n'embaga abasinga bafumba ewaka kati Dubai waliwo abantu ba mirundi 3 waliwo abajja nga bali singo nga newaka tebalinaayo baana kituufu ne wabaawo abajja nga bafumbiddwa era nga balina abaana naye nga ne wano baagala okubeera ne ba girlfriend ne wabaayo n'abo abaagala okubeera nga abajja ngo oba bayawukana dda nga just kusanyuka busanyusi wano be bantu ba mirundi 3 naye nze ngenda kukuwulira amazima nina bamikwano gyange be nakola nabo mu company zinasooka okukolamu twajja abantu nga 8 naye nga kuliko abavubuka ng'aba babiri abafumbo abavubuka abalala bonna twajja tetuli bafumbo naye nga mwazalako abamu abasingira nga tebazaala ko waliwo n'omwana gwe twayitanga nga yanga nga muto twajja nga tamanyi na byakugira oba kitegeera so abantu abo be twajja nabo baatuuka ekiseera nga banoonya serious relationships bali abafumbo abatali bafumbo benkugamba kati gwe bw'ogamba muno bajja twagala just byakwegiragiramu bwegizi nedda abaana abamu bajja wano nga si bafumbo ne batuuka okwagala okunoonya serious relationship lwansonga bw'ogamba nti oddeyo ewaka onoonya omwana ow'okufumbirwa amazima tojja kufuna budde bumumanya era ogenda kumwagala kwagaleko ssente azikulyeko bamuliire eyo ewaka era bamukutwaleko bw'oba oyagala okufuna omwana mufunire wano obusobozi bwe bubaawo nina mikwano gyange gyawasiza wano gyajja wano nga si bifumbo ne gifuna abakazi wano ne gidde waka ne giwasa so kati mu bufunze you both disagree mwanyinaze kye yagambye nti kazibe 5 tazikuterako ku rent abo bonna benjogera bonjogeddeko bonna bagatta ssente omu yo oluzifuna bw'ati omuwala bayida bwe yaddayo n'awassa embaga mawuno n'agiteeka millions nga 38 yes omuwala era ssente bwazifuna bwazikwasa bbaawe ne bapulaninga ekyo Mwami Rovins abawala abamu balina endowooza emu nti ate by the buli muwala akiyina ndowooza wemba siri mistaken yagamba we muba mwegasse mu kikolwa ky'obuliri nti ye yaba akuwadde okitegeera nti gwafunamu kitegeeza nti bw'abanga asazeewo najja musule mwenna
you have to appreciate okuba nti weebaka naye mu buliri akuwaako. Abawala ekika ekyo be bawala abaagala ababoggo abagenda mu baboggo. Aboggo ekigendererwa kyabwe kusanyusa bali kituufu nga tamulina amusuubiri wabula ayagala musanyusa. Kyova olaba kizibu okusanga omuwala Omunayuganda ng'asasulira omuboggo ssente okuggyako nga amufumbye bufumbi bwongo n'amuggyamukko akasente naye ebigendererwa byabwe kuwa oli kyayagala naye kufuna ssente. Naye omuwala nga mulina kye mupulaninga musuubira okubeera mwenna nga n'omuwala ayagala obufumbo. Abawala bangi wano mu Dubai nga banoonya obufumbo be bali waabo mamanze bampe ekizibu nga buli muvubuka gwasanga kambuze kulovina wenyini lwaki abavubuka abasinga tuli bayaayi wano naye kaneteke mukale ekitufuula ekyobuyaayi ssente lwaki twagala nnyo okuzanyisa abaana baabo. Abanayuganda tetunnatuuka ku level efuna ssente z'osobola kuwaako mukazi n'omulabirira n'aba happy ate naawe ne weesevingirako akasente newaka n'oteekayiko ku development. Ekisinga obuzibu ekitufuula abayaayi kasente nti omuwala togenda kubeera naye mwezi gumu ebiri mwaka ebiri esatu ng'omuwaddira mu 5 3 abeeraawo ajja kudduka ati n'abavubuka nabo bwakulimbalimbamu awo mwezi gumu ebiri esatu n'afuna kyayagala bisinde kuba batasobola kumaintain. Okitegeera kyogamba bano abawala be bakyasinza okutusikiriza okubeera bayaayi baba baagala ssente. Nze sijja kulimba nze nekya yange nze bwemba n'omukazi ne bwendaba omukazi anyirira nga atya bwa okitegeera kuba mba sirina kiri oli kyatampono kyengenda mufunamu naddala wano ku ddungu kubanga wano ku ddungu okubeera n'omukazi omulala kitegeeza kufulumya ssente okugenda mu hoteri ogenda kufulumya ssente zisukka mu 5. Okitegeera kakati nze wemba n'omukazi ng'omu mpozi nga gwendi naye tampa kyenjagala ekiwa kyenjagala ayinza okuba nga nebya ssente sijja kugamba nti nzegenda kufuuka ATM machine teekamu buteesi era nakati kiba tekibalansinga bulungi. Tulina okubanga buli omu bwemba alina ekizibu anyamba bw'aba alina ekizibu muyamba ne tukwatagana bwe tutusobola. Okay. So otherwise abatulaba mwebala kubanga mwekuumidde ku mukutu. Katono nnyo obadde okimanyi nti abasawo Abaganda abakola gye bali mbuuza lwaki ng'ate tebeeranga. Omusawo Omuganda akola nga teyeeranga gyali kye kimu kye nandyagadde kutegeeza. Kampani ezireeta abantu mu nsi ez'ebweru gye ziri nnyingi nga ze zikyasinze okweranga nga ze zikyasinze okuwaba influencer sente nga zibagamba tuleeta abaana okujja okukola. Naye ne wabaayo companies nga tezikuba na bulango mwannatu ate obuli awo naye nga ziri legit. So wenjagala okugambira nti BBH HR Consultant ye company yokka egenda okuleeta mu nsi z'ebweru tetera kwekubira na bulango. BBH ereeta mu nsi ya Dubai yokka lwaki? Olw'ensonga nti amakanda gayo amakulu gali mu Dubai. So n'olwekyo eyagala nnyo weebeera eso omwana ebeere ng'esobola okumonitoringa than okukwata ekutwale mu Saudi Arabia gye talinayo makanda ebeere nga tesobola kukola kumonitoringa. So BBH Consulting Group eyeetaaga abakozi ba cleaner ba motorbike riders nammwe abaagala okukola mu construction. Mu construction olina okujja nga weesibye lo togenda kuliirayo keeki. So construction yeetaaga oyo nga yakaba miruka gagamba njagala kugenda kukola success bivuga yadduka emisinde. Awe nyini mukulu Franga waliwo ensonga gye twayogerako luli naye twagenda nnyo deep. Okay. The fact that twina Mwami Rovin naye asobola okwongera mu idea ye oba akikyalowooza kweyo nsonga. Mukulu Rovin nandyagadde omumanya kyemanyi nayo atulaba naye yandyagadde okumanya celebrity yani who's the celebrity because kati wano waliwo mwanyinazi yatunyumizayo story wano nga gamba waliwo omuvubuka omu ku ba tiktokers yes yavariga ng'ajja ku union surprisingly ng'atambula naye natuka ku union ng'ayita ku bannayuganda kitegeera naye nga talina yaddamu amuteekako eriiso omanye okutambula ng'osubira okuba nga abantu bagenda kwekaga
on Rovin Media. Tulabye Rovin's Media. Kitegeera. Naye yatuuka union okuvaliga nga talina yadde mu Filipina asobola okuteekako eriiso. Kitegeera. Kyokka ye nga amanyi serebu oba nga amanyi star. Kati awe nkubuliza who is a celebrity or who is a star? Nze ku ndowooza yange celebrity yoyo omuntu asasulwa okulabwa gwe basasula okulaba ye celebrity. Naye bw'oŋŋamba nti oli tiktoker nga weeyita celebrity awo oba okozeseza ekigambo ekituufu mu bukyamu. Celebrity yoyo omuntu agenda okuva e Uganda ajje wano e Dubai bamusasulire bamulabe. Waliwo ne ba tiktoker abaali bagenda gezaako okuyingira mu linnya ly'aba celebrity nga bw'olaba ba Mixim Stefani kubanga bo bakiteeka ku level endala nti Mixim Stefani yajjanga wano e Dubai era nga abantu sebo bagenda ne bamula Miki yali ayingirira naye era naye teyeebalanga star oba celebrity tokiwanika nnyo baba bakumanyi naye toba celebrity. Okitegeera celebrities engamba be basajja bakamiliyoni Bobby Wine abayimbi mostly bayimbi musicians. Ba tiktoker waneno abamu betwina waneno sebo bamanyi n'obutaagala kugamba nti ngenze kugula mmere akuba bukubi haro mpombo ndeteraye ekyo nga bagenda ku mpombo weerika Nauza tuli kuti sebo mbalaba bebo nagenda ku mpombo nasimba bwati nze kati ondaba wano nze eriyo abaana bemmanyi nga tasobola na kwambala reflectors egyenteekako nga nvuga scooter. Nze wemba nvuga scooter ntambula ne scooter yange nga ntaddeko reflector ntaddeko ne element n'entambula bo bambala biwudu. kyokka no surprising ira abo ba TikTok bemulaba abasinga bali mu butanda tibalina kyakulya mbeera mbi nekirabika abantu bangi bemumanyi abatakola beefuula bakabaka wano siina bemmanyi wano tulinawo bavubuka abeeyita ba stars si bonna bampi abatuufu mwe bali naye bali mu kufekinga life. Nze siraba ensonga lwaki franga lwakuba olina following mashallah kati olowooza ofuze w'amaanyi nnyo to an extent twesange mu kifo tuli ku mpompo ffenna oba oyagala nze abayimiriro gy'okubuuza gwansanze mu kifo nze ngenda kwogerako ku muntu omu Katsiyuji. Katsiyuji ndowooza ye muntu following gy'alina ne namba z'alina ne views zafuna ku TikTok wandibadde ogamba yanditambudde ng'akola bw'ati kubanga mu butuufu abantu bamutegeera naye kati ali free atambula mu bantu freely n'avuga akagaali ke nga talina we yeekwekera naye osanga bali abafuna bakyafuna ne 500 abaliwa enga sebo beekweka naye nze njagala okubategeeza nga mbakubira omulanga mmwe mwenna abali mu Dubai nga mukyapanga obulamu naye ng'olina following ku TikTok muganda wange tonnafuuka celebrity abaki beera free mu bantu oli tiktoker nomo tiktoker nabagamba luli franga wanu sawa zino ennaku zino amasimu gajja nga mulimu app ya TikTok buli omu ali ku TikTok bwe tugamba ono buli ali ku TikTok wabuli alina following celeb then buli omu abagenda afuka celeb okitegeera in fact buli omu celeb ku lulwe nina mwanyi naze wano celeb wange Mumbejja akera ku live akikuba ennaku zino celeb lindako Mumbejja akola sawa mmeka okuva 12 ez'okumakya akola online okuva 12 ez'okumakya paka 10 ez'olwegulo aba live ekyokubeera live nze ndaba abantu bangi nnyo abakolera live ku mirimu eriyo emirimu egirina freedom egituwa eddembe omwana akola balista simulabangako ng'akuze n'ekyefaananyiriza kacyayi atakolera ku live takolera ku live ulabaawo akacyayi ng'ayagala okukasa Mumbejja akola ate watiro olaba akukira ndi nga ze nava ku live n'agenda na mixing akacyayi naye yabeera avaako 2 to 7 speak for you Mumbejja akavuddeko musimu abeera bw'ati akutamyemu bw'ati oba kulya kindaazi n'akomawo live waggulu nekolera Mumbejja tavaaabawulira temukyali wammwe mbalaba mubeera wano ku zigundi. That's a fact. And one thing I love about that girl, ye muntu ali carefree ne oba omwogeddeko. Tabeera ku live. Tumuwaayiriza. Tatera kuva mu kamera n'akutama wansi. Ozaaba akimyeyo ki.
Kindazi nze namulaba nnyo mbeera eno gye tubaddemu emabegako nga tuli mu kupromotinga UCU mukazi abadde nnyo nga kutte simu ye nga lya okulabye bannange mujje tulina meeting ono tugenda kubeera ku veno omuntu galabeera ku mpombo ekyo kimanyi surprising etibamweyadde ekifu nange nali nsubira kati kambabuulire oba kuba mobilizer oba kati kambabuulire mumbe gy'omulaba ne mu meeting y'abakomiti mwali Mumbeja waliwo baliida ababeera nga kwegamba waliwo bano be tuyita ba shadow minister osegera kati Mumbeja shadow minister wa UCU naye kimanyi erina WhatsApp groups nga mukaaga executive abantu nedda siza abantu eza executive kati waliwo n'endala ye Mumbeja kwali eyo naye labayo Mumbeja labayo Mumbeja labayo Mumbeja shadow minister wa UCU owaguno na guli bwe muloza Mumbeja talina kifo mu UCU mama naduli aina ye kifo otherwise nsigadde nze Frank editor muganda wange Lovins Media wamu ne Sula Wall of Fame ow'ekisenge sign out.